Maama Martin yeeganye okuba nti Martin yasula ewaaba Tina gye baamuttira ono ndibassa. Abyeganye byonna n'agamba n'emmere mutabani we gye yasembayo okulya ye yagigula. Kasookedde tufuga emisango ba YouTuber ne ba TikToker ku mutala guno omusango gututuddemu gutwegezaamu gwa kututta. Mugende muwulirize interview Maama Martin abyeganye byonna n'agamba era agenda kukola buli kisoboka, agenda kukomayo na buli omu na buli ali mu kufa kwa mutabani bwe, buli kisoboka naye mutabani we alina okufuna obwenkanya mu musango guno. Tuteekewo abiri nze naawe mugende mulabe interview nange sinagiraba kugimalayo, ngenda ku live sawa za kakati, ngenda kugiraba nga bwe tunyumyamu. Baby, that girl, she's protecting her father. Of course. Okumanya akaana ako kali evil. She does not acknowledge the graveness of the actions. That's why she's looking for a person to blame. Not even the actual person that murdered the boy. A blaming mama w'omwana. Kale senga omwana oyo yanyigidde taata we. I would understand. I don't know if you got the opportunity to watch the interview that was done as a follow-up on the Martin Marvin case. And in case you do not know, I'm going to bring you up to speed once again. Martin Marvin was in Wakiso district where he met the end of his life. He was unalived by the father of a young girl called Tina because they found him in the house and he had warned him before to stay away from his house and his daughter. And unfortunately, the late Martin did not listen. And on that day, he was beaten and unalived. Anyway, moving forward, an interview was done, and of course we had not heard from Tina, the girl who was actually involved in this case. Tina was a really close friend to Marvin, and she narrates what happened on that fateful day. According to her, she says that Martin had been sick for some time, and they were trying to stabilize him. Unfortunately, they didn't get a chance to take him to a hospital. So it was just Tina, mind you, Tina is just 16 years of age, and her siblings who were taking care of Martin, and giving him local herbs really because they didn't have any other medication. According to Tina's narration, Marvin was really doing so bad. He had high temperatures with severe loss of appetite. At one point, she says he kept on asking for something to eat. And I could hear the sibling who was also a witness to this says that, yes, they tried everything they could. He could not eat. He was really unwell. And according to Tina said they tried to call Martin's mother's number several times, but for some reason she did not pick. And I think prior to that, Martin had issues with the mother. They had some sort of misunderstanding. And according to Tina, the mother sent Martin away, so they were not exactly on speaking terms. She continues to narrate the story, and you can clearly hear the pain in this girl's heart. She's only, mind you, 16 years of age. This young girl takes full accountability of what happened. You can hear that she is remorseful. In one of the videos, you can hear her crying and saying, please forgive me and Martin. I know we could have gone astray. We should have listened. Please forgive us. She's generally asking for forgiveness for herself and the late Martin for their part in what really happened. Now, I've seen a lot of netizens here saying, no, now I'm confused. I don't know. I was team the mother. I was team the father. Now there's Tina. What team should I be on? Guys, this is not about a team. Anyway, if you haven't watched Tina's side of the story, I think she deserves to be heard. I continue to send healing energies to everyone who is involved. It's really, really sad and heartbreaking. Omwana w'omugagga Martin yava mu kikomera n'amalala ag'abaana ab'abagagga. Omwana w'omugagga Martin yafuluma mu kikomera yafulumanga mu kikomera n'amalala ge ag'abaana ab'abagagga
n'agenda straight ew'omusajja omwavu lunkupe. Martin n'akolerayo amalala ge ag'okubeera omwana w'omugagga ng'agakolera mu famire ey'omusajja omwavu lunkupe. Martin omwana w'omugagga. Tina yagambye nti Martin yali tanywa caayi ayokya. Martin yali tanywa caayi ayokya. Bannange. Kitegeeza nti Tina yali alina okuteekinganga responsibility ewoza caayi wa Martin. Kyongera otulaga nti Martin ewaka we yazaalibwa wennyini bamuwolezanga caayi nga tanywa caayi ayokya. Ng'abaana b'abagagga era bwe babeera bafiibwako. Mwana anywa atya caayi ng'ayokya? Mwana anywa atya caayi ng'ayokya? Kati Martin yanywanga caayi ng'awoze. Naye bwe yagenda mu maka g'abatina omwana w'omwavu yalina okufundikira ng'era agenze n'amalala ge. Ala bannange. Ng'oggyeko ekyo, Tina yagambye nti oba ne brother we yagumiza nti wakati nga Martin alwadde mulwadde muyi, ndowooza batina b'ekigaji baali bakimanyira kubanga kibeeranga waawo. Mu famire ezaffe mwe tukulidde ez'abaana ab'abanaku ekigaji kibeeranga waawo. Era olusujjasujja kasita lukwatamu kaawo mami nga gamagaaya ekigaji era ng'okigaaya ng'otereera. Kati kireka kyalinga waawo mu maka g'abatina. Martin bw'alwala olw'ebbula ly'eddagala lye bayinza omuwa limujjanjaba omusujja gwali gumuluma. Ekyamazima baamuwanga ekigaji. Naye olw'okuba yava nga mu kikomera ew'abaana b'abagagga n'ajja eno wansi ew'omwana w'omwavu omuwala n'amalala ge ag'abaana b'abagagga, yabagambanga nti mbadde nsaba mu kigaji munteremuko ka ssukaali. Amateeka yagajjanga mu kikomera ky'ewaabwe n'agaleeta n'agakolera neno wakati mu famire y'abaana ab'abaavu. N'amugamba nti mbadde nsaba ekigaji kino kikawa nnyo munteremuko ku ssukaali mbunga bw'akinywa akizza. Eyo yensi mwe tuwangaalira. Ne bagamba dda nti tuwangaalira mu bulamu bwa njawulo nnyo. Abaana b'abagagga n'ab'abaavu obulamu tuwangaalira mu bwanjawulo. Tuwangaalira mu bwanjawulo nnyo nnyini ddala. To the extent nti abaana ab'abagagga ne pupu gwe bapuupinga bawanjawulo nnyo ku w'abaana ab'abaavu. That's the bitter truth or that's the reality that you wouldn't like to know. That's the reality. But all in all, the credit still goes to Tina. Tina yazanya party ye wakati mu bulamu bwa Martin ng'omwana omulungi according to the story that she told us. Or according to the story that she narrated to us. Yazanya party ye bulungi nga bwe yali ateekeddwa ng'omuntu ow'omutima omulungi okufaayo eri omuntu gw'atamanyi nnyo kiryawo ky'amaanyi wabula ng'amufaako nga kyaliiwe. Tina yazanya party ye bulungi wakati mu bulamu bwa Martin. Surprisingly, Martin yagenda ofundikira ng'era tafiiridde mu ngalo za Tina. Kuba okusinziira ku Tina engeri gye yanyumizzaamu emboozi kibadde kiraga nti Martin yali mu mbeera mbi nnyo nga ne bwankubadde nga dadi tannamukuba oba oliawo kale nga dadi ne bw'ataali mukubi oba oliawo essuubi ly'okufa erya Martin lyali weeriri nti obulamu yali asigaza butono ddala okusinziira ku story Tina gye yatunyumirizza. Yatulaze nti Martin yali mulwadde nnyo nga muyi era ng'ali ku njegoyegoza kufa bakale ku mugo gwa ntaana. Naye Tina oba Martin yafundikira nga tafiiridde mu ngalo za Tina. Tina yagezaako nnyo okuzannya paati ye wakati mu bulamu bwa Martin. Ebyokuba nti emboozi gye yatunyumirizza erimu ebirumira biki bulabula kubanga baatugambye omuntu eyali omulwadde omuyi akolola bw'asesema bw'akola ki asesema musaayi ate yafuna atya amaanyi ageekweka mu mufaliso bulabula. Tetwalyagadde bigendamu ebyo kubanga nawe tuyinza okufunawo question yawo nti omuntu eyali omulwadde omuyi afuna atya amaanyi ate ageekweka mu mufaliso. Anyway sijja gendayo nnyo naye nga Tina yazannya bulungi paati ye wakati mu bulamu bwa Martin. Mami wa Martin w'ataali